بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد ردوا الله بلون جابلي ردوا الله بسيبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تجينا ماسو نحديث زفي زكواتا كوكوسيبا تلي مكوسيبا وكوموزي غرامبان وفناشي ngosibye lero tukugamba njo kusiba kafara mutango okusangulako ebibi byobokoze hadithi jiwa ku Hudhaifa Hudhaifa agamba nti Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yali nabo nabagamba nti njagala okumanya man yahfadhu hadithan ani nabi sallallahu alayhi wasallam fil fitna ani amanyiyo hadithi yonaji yakwata okuva ku nabi sallallahu alayhi wasallam ngeyogera kubikemo Asohaba nebesikamu Hudhaifa navayo nagamba anti nze nagamba sami'tuhu yaqul nabi sallallahu alaihi wasallam namuliranga agamba nti fitnatu rajuli fi ahlihi wa malihi wa jari nti omwana adamu asobola okufuna ekikeme ekiyinza omubuza emirembe n'atagala oba kiyise mu mali ye oba kiyise mu famire ye oba kiyise ku mulirwano nabiranga tayina mirembe kuba ebintu byonna ebisatu bikulu nga wagezesebwa n'ofuna ekizibu mu famire n'emirimu gikulema nga wagezesebwa n'ofuna ekizibu mu byobugagga bwo bemaliyo toyinza kufuna mirembe nga wagezesebwa n'omuliraano omukyamu tofuna mirembe naye ebyo byonna nabi sallallahu alaihi wasallam yabyogerako n'agamba tukafiru hasalatu wasiyamu wasadaka nti ebintu bino bisatu bijjawo obuzibu mu bintu ebyo ebisatu amaka mali n'omulirwano waddenga obadde ogenda kufunamu ekikeme ekinene oba okifunye eswala okusiiba ne saddaaka bisangulawo ekikeme ekyo n'owangala mu mirembe Allah n'akujja mu buzibu nabagambye nti okusiiba ng'oggyeko okuba nti nno nga beggaana okukola ebibi naye engabo erejja okukuuma ku lunaku lw'enkomerero obutafuna bibonerezo bya Allah subhanahu wataala kyova olaba nabbi sallallahu alaihi wasallama yatutegeeza engeri okusiiba gye kujja okuwolereza omwana adamu ku lunaku lw'enkomerero abaddewo okuyingira omuliro Allah subhanahu wataala amutaase nabbi n'agamba nti assiyamu wal qur'an okusiiba okwo ne qur'an ng'omuntu obiremeddeko yashfaani lil abdi yauma al qiyama bijja kuwolereza omuddu ku lunaku lw'enkomerero yaqulu siyamu okusiiba kulaja ne kugambe nti ai rabbi manatuhu shahawati omuddu woyo wadde ayina bye yakola ebikyamu wadde ayina ensobi ze yakola naye namugaananga okukola ebyagalwa bye mu kwagala okukuuma okusiiba kwe ويقول القرآن القرآن راجل الله يقامنت أي ربي منعته النوم بالليل كتونا وانجي نانجي نمغا نانجو كويبا كيشيرونغا أسورة سما القرآن نبي صلى الله عليه وسلم قامن فيشفعان كتونا كريزي وقول رزا قو القرآن أكريزي وقول رزا قو قسيبا ومدوا بدو قو ينجيرو مليرو أي ينجيري إجانا بإذن الله تعالى والحمد لله رب العالمين